Kale, nze wa Sir Manuel, waliwo abawala, mwabala bie, okwabadde Sumaya Muhammadi, abawade banyu amazzi g'omutoyi. Abawade banyu amazzi g'omutoyi. Bana bawerako, bano bagobwa mu biyumba, bali mu kuzungira buzungizi ku street, ze bali bazungira ku street ze za Saudi Arabia, bano bamaliza polisi bakute. Mu bigambo by'abana abaana, nawulidde mwana mulenzi Orom Derrick, nanyini Rokas. Bagama nitasobede kubayamba. Orom Derrick ono, yali mu kitongole kibaitanga Maghrib Agency, yomu kubazimbe ekintu ky'okutwala abaana ebweru. Bwakula kulamu neyawula n'ateekawo ekikye. Abaana bamulumiriza nti bayita mu kampuni ye naye Orom Derrick nanyini Rokas. Ono Orom Derrick abatamumanyi ye manager, yaliko manager Mary Butter, era yaliko ne manager wa Lutaro David, wakati abaana nyinga bayita Redeem Empire. Afunyamu ku sente, era nategeddeko bayita ogogonyo. Jia madafu ganyo kubwa kamifu, alabi kanyaji semu. So mwana mlezi Orom Derrick, responding kwa kubana wana. Bada mamulumiriza, nti Orom Derrick, teyaso vode, kubanga responding kwa kuchu chabwe. Ojitegira, bagenzo kuhunzika. Nga government, yaba polisi vede Saudi baba kute, baba gama dine utuba tubase, tewali government ya mechegina tukula. Olabu kuswala ukuri ya hawa, wafu media government ya fi, awasaji ya bali. Baga amanti government ya yambi bantu wanu, luachi, ololuga ya avu, kukena maso. Abana bano bave Uganda, ngechiba tute, kukena kuno nyasend, kukena kufuna milimu. Ejitali mu Uganda, government jene mido providing ila abantu. Ogo chitegena, government chene rikiye narimu. Teina che kurende bana abu kubafunila milimu banji, basomye. Ogo chitegena. Omuze kukende wele ugwaja, they decided to go. Teli ya ndiagate genda wele. Ne they are going because tewali milimu guanga mbano. Amwanga agasigada genja lo Kenya wawawa gare situinga abana bano. Naye munaife gwange lyaffe Uganda musanga ababibe sente, musanga ababibe obululu, musanga abali yake ngachi, musanga abali benguzi. Kati n'ekitono nnyo ky'okuyamba abaana bannaffe bana Uganda bano temusobola kuresponding nga gye bali. Kale mutuswaziza nnyo nga bw'okiwulira abatukulembera. Okitegeera. Bw'atyo Besigye avuddeyo n'ateekako ekigere n'omulanga n'atabukira gavumenti. Olwo kubanga tesobodde kuvaayo kuyamba abaana bano. Besigye avumiridde nnyo government olwo obutasobola kwanukula malango abaana bano. Abaana abaava Uganda nga bannaku bagende banoonye ssente ebweru okulabika nti bebeezaawo bali bukonda abonawo bonyebonye. N'agamba nti mutuufu asaba NGOs eziriyo ezisobola okuyamba abaana bano zibeeyimiriremu kuba government zaabwe zaabasuulirira zibalabanga batalina makulu. Bw'atyo ataddeko ettofaayi n'agamba mutuufu. Abaana bano baalibadde bayambibwa. Yeewuunya bannayuganda bannaffe kubanga amazzi banyoga mutoyi. Can you imagine? Babasibidde mu kizimbe temuli myadde amazzi ag'okunywa wabula we bali amazzi basobola gasena mutoyi. Just imagine bagenda okupama ate nga bagenda okusena amazzi ge bagenda okunywa. Deyo is the situation mwe tuwangalira. Abaana bano abatukulembera mulaka temukimanyi. Mukimanyi oba mwewukuusa. Naye abaana bano they have been bakoze omulimu munene nnyo mu kuyimirizaawo families nnyingi mu ggwanga wano. Abantu bangi bemmanyi abali eyo mu byalo nga bayimiridde ku sente obusente obutono abaana bano bwe bafuna emitwalo ekyenda emitwalo ekinaana bwe muyita bakadamu. Eri ripoti eziraga eziri eri e Saudi Arabia mbi nnyo ezitwogerako. Abalabo bwe tuvumire bagamba gavumenti ya Uganda tezobola kuyamba baana. Bwe baba bagamba nti gavumenti yammwe yabasuulirira muli awo mulinga baddu. So nga gavumenti endala ziva ne ziyamba abaana baazo. Twaswala nnyo gavumenti ya Saudi bwe yasituka. N'etika ennyonyi ng'ejjudde abaana free of charge. Nika mgamba hili abana wa Uganda. Kwa government ya feremedua okujaya abana abo. Nenga sente baziria. Zibateka mbulu weziri ni baziba. Nibia kuba kenja ulu. Kwa gamba chiri wano Kampala. Chiri Uganda wachisanga. Government ya fe. Jitwe njumiriza mwenye 35 years in power. Tebasola kubanga bali sponi ya kumulanga guwa abana manu. Obo chitegeda. Bulishimba chikula kasobo. Wabule wali okulia chibakula. Abana wadubeta wakuyamba. Bukacho nebesi ya fudeyo. Bane tukwatize wamu. Abana wadubayambi. Abana bali bulaya banji bali mitwalo 10 abana businga bali mwele badano kutaka mugenda bawo emirimu ngani wane jiro jiganye obo chitegera so abana banu beta agabuyambi obuli serious on a serious notes abana beta agabuyambi temiza kula abana babanna mwe ngabanyo amaziga toy. Can you just imagine banyo amaziga toy bakuwa babona bona faba communicating nabo omulimu ogafe kuba budabuda. We don't have the capacity ya babu yambi busika kwano. Nagamba ima bankoze chino nombu davda. Bankoze bati nombu davda. Why? Ninga bina government in number 35 years in power.
tushali kumbere tufunye omukisa abantu babawadde emirimu gye bali house girl chwa nzo funa emitwalo kajibe 15 wani Kampala taliwo but these guys are working for peanuts name to chenda gye babawa gibe imiza family zabo tubadde mu COVID gabule muzadde ino omwana Saudi ngali bulungi abadde akola ki akifunamu ogenda mbaka kulaini bantu 50 abali mu banka nga 40 kubo bakadde baze kuchima sente zavude Saudi Riyadh zavude Oman zavude Jordan zavude so abana bano mubabere mu banange kaguta ngabo olumba abasigadde abatukwate emundu n'ebidala ne bana abana bako kyokolawo abana beggwanga bayambibwe nze wasomano